Yes, school PROJOURN media atumatunga ye omukulu Bobi Wine yakavayo ko nako olegulo nanyonyola nga waliwo ababaka beyayabiza mu kibiina ekya NUP atumatu abakola n'omukulu jeno yoweritibwa bulwa Museveni ate kyaddaki olunaku olwaleero aba NUP abamu atumatu badefy nze wabajemedde ekiragiro ekyekibiina ekyobutagenda Kyankwanzi okubanga basi kanati wabula mje baita retreat era mbere yo ababaka abamu era abakulembeze mu kibiina ekya NUP basobodde okweteeka mu ddene olwo ne boolekera ate ekyankwanzi era muno mwabaddemu ba councilors ba district chairperson kwotadde ba mayors ne ba LC3 chairperson era nga bano bagenze ekyankwanzi era nga olukungaana lugenda kubaawo ku Monday naye mbere yemu chairperson w'ekibiina Echa NUPu ku local government matters omukulu Dr. Emmanuel Sserunjogi amanyiddwa nga oweddembe yavuddeyo n'agamba nti abano bakoze ekikolwa ekyamenye amateeka ag'ekibiina era ekikolwa kino ffe twakivumirira nga NUPu twagaana okusisinkana Museveni n'okubeera mu activities ze ndowooza owulira era bonna ababaka abakikoze balina making sure nti bakangavulwa balina okubanga ate mutu bafesinga kye bayita disciplinary action wanga tuyinza veno n'ogenda ate mugenze Kyankwanzi mu retreat mugenze mutudde ne tibuhabulwa ebyo Bobi Wine yagandira ddala ate mutu okubanga besembereza bannayuganda tibuhabulwa kyovala banti yabagamba bannalumansi bangi eno beyogeza kumbe obuziba ate mutu nga befuula nti bamwagala nnyo y'ensonga ate ye update gyenkuletedde essaawa zino ku mukutu ogwa PROJOURN media.